Akulira kitongole kya KCCA Dorothy Kisaka lambo dabasobozi mu katale k'Owino gyatuukidde wakati mu mbuutu ssaako n'obukuumi ng'aniziddwa akulira akatale kano w'ekiseera Jovia Nalunga n'abakulembeze abalala. Bakira buli waayita nga basuusi bamukubira emizira nga Nalunga mwebazizza okubakyalirako n'ambuulira embeera eri mu katale. Abasuubuzi bano baddeko ku kkubo akole wano bwamalawo bakomewo bakole. Leenya aba wali batandika wali bajje bagende ku kkubo na waakolewo baddewo balale bakole ng'amaliriza. Nalunga eyanjudde Kisaka abakulembeze. Bakulembera na bakatale. Security ya mirundi ebiri. Tulina gye tuyita internal security. Kuliko bagazi abakuumu ebirundi ebiri. Ne balala bataano aba making sure nti gates ziri closed and open every point in time. Nasimidde ddala nnyo ebitenkanika olw'enteekateeka enegenda mu maaso eya pavers. Ebisooto bibadde bingi nnyo wano mami nga bitusumbuwa ng'engoye zaffe zetutunda zigwa mu ttaka. Nakati waliwo agayitiŋŋana. Nti akatale kano kagenda kutwalibwa bagamba abantu bagende mu baza. Kisaka mukwogera kwe asimye abasuubuzi b'omu Owino olw'okumwaniriza mu ssanyu era nga banjulidde pulojekiti gy'aleese mu katale kano ey'okuzimba amakubo agayitamu kitaasa abasuubuzi ku bisooto ssaako okuteekamu amataala g'amaanyi g'enjuba. Kubanga gavumenti yatufunira emikwano egimu ku yaabo ye UNDP. Basima tweyansisa nnyo. Nga batu bagenda tukolera pavers mu katale kaffe ate batuteekereko n'amataala ga sola. Kisaka ategeeza nti ng'ekitongole tebalina nteekateeka esengula abasuubuzi kuva mu katale kano. Ababuulidde nti bakolera ku biragiro bya Pulezidenti Museveni okulanga obutale bwonna mu Kampala budda mikono gy'abantu ba bulijjo. Kiri mu kiragiro kya Pulezidenti. Mazima otya obutale butiziddwa omuntu wa bulijjo. Kati tetwagala mivuyo, tetugenda kukola bintu bya muvuyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.